Yes, mu kaseera tugenda kuba twolekera ekyatulese olunaku lw'olwaliro, era nga tugenda kuba twolekera kasema kaffe nga batugamba Paramount Television Studio Productions, ng'ogasseko ne ku mutimbagano gwa munawe bakutuusa kusema gye twolekedde. Ne bajja bagamba Billy Crystal yagenda okulembera abazannyi olunaku lw'olwaliro. Kakeno kasema ke twolekedde kagenda kubeera ka psychological thriller. Manyi buno katubita bu special feature. Gwe kasita owulira special feature, kiba kitegeeza kagenda kwetaagisa okuba nga obwongo buli waggulu, si kaaba bwongo bunafu. Gwe kasita owulira special feature, manyirawo ntugenda kutagaza. Kakati mbagambye tuli ku mutimbagano gwa buno waaki. Kati ono abuuza, kiriwo ekibeeramu amazima amangi, ebyafaayo oba ebyobunnabbi? Tuba Kasha yali afudde, mpozi ng'ogasseko n'omuto ayitibwa Pruitt Riches ow'emyaka 9 gwe baali balese, yali alina okuwasa omumbejja Yenezi. Wabula bafiiridde mu kaseera ke kamu ate ne bafa mu nfa y'emu, newankubadde bafiiridde mu bitundu bya njawulo. Era ku side eno kwalaka 9 Kasha gye yafiiridde, Valia Hacknen ye yagambye nti kirabika gano ge mazima agabengeya kussa ku superior mother kye yali yamugamba. Ku kyombo ekyali kize mwalimu omukyala eyajja n'akatonyeze mu kyenyi kutene briefcase, ali so smart. Twadde ebbali, kakeno bamutuusa ewali Kasha. Onawulira tayagala namutula. Kasha yafiiridde mu ntiiso kamala. Wuliriza. I appreciate the Souk School allowing you to Nsimye aba Souk School okuba nga bakukkiriza okomewo natera, newankubadde bibadde bya short notice. Nakyala ava mu kiyitibwa Souk Inner School of Specialized Medicine. She's a special doctor. Ngenda kuba mbanyonyola gye bujja maaso. Eyo yajja ebbali. It's been a long time since Yamugamba akaseera kabadde kavukola nasembayo ssomera wano. I'm still a Naye ekituufu kiri nti ndi sister mu kusooka, ekikwataga kumu nzirukirawo. Scan found no evidence of an Scan terina kyezudde mu scan nze, naye sina kyendaba kono bali tosobola kukiraba You know, kubanga munda yenna yabadde akyankalanye. all this happened, did you know? Bifo byonna nga tebinaba kubaawo, wabaddewo physical changes zonna eziza okuba nga zamuleetedde embeera. She had a nightmare. Kyensobola okugamba nti yabadde n'ekirooto ky'entiisa. Find her Kyonna kyekiri kyabadde kimukanga. coming. Mutuufu yakirabye nga kijja. Kale singa namuwuliriza nga ŋŋamba. I can continue. Bwe kiba kigenda kukalubiriza, osobola okugenda nze n'obindekera. Answers. Nedda, neetaaga answers. N'amugamba kale tewali tabu. Kyava ajja erudda n'amukwatako, njagala olabe era wekkaanye. Butereevu ne balyoka bakakwanjulira mu butongole. Kakano mu kutandika, oyo omukyala gwe mulengedde ayitibwa Nazil. She's a special doctor era ava mu Souk Inner School of Specialized Medicine. Bakola ku special cases zokka, era yensonga lwaki bamuleese. Kakino essomero mwava oba eddwaliro mwava lyatandikibwa wayitibwa Mohanda Souk, ng'ogasseko ne nakya Raquel, superior mother asookera ddala ffena gwe tumanyi obulungi. Kakino ekyabatandisaawo essomero lino oba eddwaliro lino, mu biseera ebyedda nga balwana ekiyitibwa Butlerian Jihad, Omnias Overall Computer ng'ogasseko ne Erasmus bakolanga experiments ku bantu. Bakeera ku makya ne bayiya virus era eyitibwa Scourge virus eyatta abantu okukamala. Wabula Raquel ng'ogasseko ne Muhondasi balwananga bwe basobola okugezaako okufuna eddagala erijjanjaba abantu, era baali batandise okubajjanjaba nga bawona. Erasmus bw'alaba nga batandise okuwona, n'akwata virus yasookera dda gye basooka okukola, n'addamu n'agi engineering nga n'agikomyawo n'efuuka ya bulabe. Ku luno yali ya tabbu ng'efuutuka mu kibumba, era yakuleetinga ekyali kiyitibwa Rashak epidemic. Naye Muhondasi ne Lwakole tebazikiza, basigala bagenda mu maaso n'okuwenja eddagala, era bwe batyo basobola okujjanjaba abantu. Nga bamaze okujjanjaba abantu, ne balyoka batandikawo ekyo ekyali kiyitibwa Souk Inner School of Specialized Medicine, abaana basobole okugezaako kenkuka mu busawo, babe nga bajjanjaba ebirwadde ng'ebyo, just in case singa bukya ku makya ne biddamu oggwawo nateera. Akano nga tuvuddeyo. How could something Tudde bali ono abuuza, ekintu ng'ekyo kituukawo kitya? to die? Anti ba founding sisters beetegefu okukola kyonna ekyetagisa bwe kiba kyetagisa tambulira mu bigere bya Raquel. If you're that eager to off yourself Naye kati bw'aba wakweta, lwaki aba yetta bw'atyo? Just before the royal wedding. Theodisia yabagamba That's no coincidence. nti yo si coincidence okubanga omukyalo oyo afudde abadde ku lusege lwa kabaka nga bali mu kuteekateeka mbaga eyo, assassination nga bali mu kuteekateeka mbaga ya mumbejja. That's Kasha here. N'amubuuza, olowooza waliwo yakutte kubo najjatira Kasha wano? Nze kyembagamba kiri kimu kyokka, mwebereremu. Kye kyokka kyesobola obagamba, mwebereremu. Vali akyali wano, bimusobedde, tamanyi kikiddako. Yatuuka waali. Physical exam is N'amugamba initial physical examination zibadde inconclusive. Nazil muleseyo, ali mu kulwaninga tests nda kiyinza otwalamu akadde. I'm leaving for Salusa Secundus. Ono kyava amugamba ngenda mu Selusa Secondus. A message came in with Waliwo obubaka obuzze n'ekyombo Pruitt Rashezi is nga bagamba Pruitt Rechesi afudde, omwana w'emyaka 9 afudde nga Kasha bw'afudde. At the palace. Eyo second attack mu lubiri tula. This is the burning truth. Yamugamba eno ye burning truth Mother Rokero gye yali ayogerako. Cure the princess. Nyina okakasa nti omumbejja abeera secure ewatali Kasha, twetaaga at least tumubeereko. Ono kyava mugamba genda. Care of things here. Ebyessomero bindekere, njasobola obiddukanya. Kyebika tamukkiririzaamu. You don't believe I'm up to the task. Tolowooza nti njasobola okukikola, anti ebiseera ebisinga emotions cloudinga judgment. Made Ate waliwo akaseera we katuukira nga tulina okukola hard choices. Will give us the greatest chance of success. Kino kyekijja osobola ogezaako tuwa engeri gye tuyinza okuggusa. Olinga agamba nali nzirwiseko hard choices. Lila. Ez'olwaleero zeetaagamu Layira, ate nkimanyi omufaako nnyo. To connect with her ancestors. Oyo omwana yeetaaga oconnectinga ne bajjajjaabe. Force like this, we don't. Tetulabangako maanyi ga kizikiza gafaanana nga gano, tetumanyi ngeri yaggalwana. I raised her. But she's Oyo omwana nze yamukuza, naye ate si mwana wo, si mwana wo. She is the one who can give us the Yamugamba nti oyo ye mwana asobola ogezaako tuwa answer gye twetaaga. We must understand how this prophecy will unfold. Tuteekeddwa ogezaako okutegeera obunnabbi buno, tuteekeddwa bulwana tutya. Singa tetumanya tuyinza ogwa mu matigga, wabula yeka asobola ogezaako tuyamba. Wali okikozeeko, okyasobola okukikola nate era. Is yours until I return. Essomo lino ngenda ddikwasa paka nga nkomyewo. Putting Lila through the agony. Yamugamba nti okuyisa Layira mu bulumi Just her life. kigenda teeka obulamu bwe matigga. There are secrets we have gone to great lengths. Jjukira waliwo n'ebyama byetukwese bye tutaagala basigadde bamanye, igwe, nze, Francesca, ng'ogasseko ne Kasha. Zimbadde ngamba eyo process tugireke. It's a risk we'll have to take. N'amugamba no ye risk gye tugenda okuyitamu, tewali kyakkola, kubanga ekituufu kini tugenda kwetaaga answers z'okulwana ekintu kino. Oyo omwana yekka yasobola ogezaako kikola singa abayise mu kye bayita agony. I'm departing for Salusa Secundus. N'akigamba ngenda mu Salusa Secondus, njagala tugende ffenna. Aware of my circumstances. Ndowooza omanye embeera yange. Eh? I wouldn't ask if the situation went Sandikusabye senga embeera yandibadde tekwetaagisa. Immediately. Tugenda ddiko, tugenda kati, tusimbula kati, ewatali wadde okwemamaaza, tusimbula kati. Kero ye mutwe gwe badde boogerako ayitibwa Layira. Ono yamutulira n'akwatibwa n'ennaku. Agambye Valia nti ekisookera ddala ekituufu kiri nti oyo omwana process gye tugenda omuyisaamu esobola n'okugejako okugyayo ebyama bye twasirikira ffe abana. Kati nga tukutte ekkuba okudda ebbali, bano bali wano ku mayiti y'omuto. Where is he? Duke Ferdinand yabuuza Lord aliwa kabaka. The Emperor regrets he can't be here to Yejjusa okuba nga taliwo okusobola okukubagiza, anaasobola okutwegattako? Nze kyembuuza. We're all devastated by this. Ffenna tuli mu kaseera kakazibu okusya ku kino ekigudde, ng'ogasseko ne Javiko mwennyini. Sooka otule mutabani wange. Yamugamba sooka otule mutabani before nga tulaba mutabani wange bw'afaanana. Tell me that a toy did this. Toŋŋamba mbu kitoyi kye kyatuusizza omwana wange ku kino. I understand your anger. Nsobola otegeera obusungu bw'olina. Everyone. Naye ffenna tukimanyi. Machines. They're Risks za thinking machines oba ebyuma bikalimagezi biri unpredictable, kiwandibadde okimanya. Before you insinuate, Before nga tonabagenda maaso nagamba nti nsobi yange, remind yourself njagala mbeeko kyenkujjukiza it is in nti nkyalina ebyombo ebyetolodde mu planet waggulu awo. Mine. Ebyo ebyombo bikyali byange, bikyali wansi wa command yange. Was particularly Kyensobola ogezaako okugamba nti accident yabaluseewo, omwana wo n'afuna obuzibu olw'amashini gye yabadde nayo. Ffenna tuli mu kikangawa, so kati ngenda kusaba osooka osonyiwemu. Keriyo maama amulaze nti omwana wo yabadde n'ekyuma kikalimagezi kyekyamutuusizaawo, si ffe. Lwoli yasooka neyekyanga faanana n'ayitamu laba. Eh? Seems tragedy follows you. Kirabika gwe ebizibu bikugoberera. The men on Arrakis. Mu kusooka abasajja bo ku Arakasi baafa, kati ne mu lubiri mulimu abafudde. Tragedy. Naye ate ekyo sobola kiyita kasambatuko. Pretend with me, Your Majesty. Leka kwefuula nange, ow'ekitiibwa. Regarding Pruitt Richard. Nze wankakasa engeri gy'owulira eri akaana ko ng'ogasseko n'embaga kono leka. No. When we Togenda ye. Bwe twali twogera nze naawe, bwe manga nyina kye nayogera, made any indication, bwe ma nakola indication yonna, you must understand I njagala okitegere nti nali ngezaako okuexpressinga kye bayita private concern. Kyali between me and you, kyali tekyetaaga kubeera practical. Anti mukama wange. Of course. Of course, era siganyi, kyali between me and you. I did not tell you to kill her. Saakugambako nti genda otta omwana w'abendi, naye ate wali oyagala okumutta. I did for you. Kyonna kye nakola nakikola ku lulwo, munnange. Do it again. Era nkyasobola okukiddamu nate, era sinali njagala kujjako omugugu ogwali gukutuddeko, bannange. This, Kino kye wakola, this is madness. Yamugamba kino, this is madness. Kasajja gwe baddange yayita bagaadi, akagambye nti byonna bye twayogera mu masekati gange nali ngezaako okuexpressinga private concern. Ne kamugamba, it is okay, it is understandable. Suspense. But wandaga nti ekyali kigenda mu maaso gwali mugugu gy'oli, ninjagala ngukutikkule, kwe kuttira akaana ako, embaga ekome, bikome awo. The word gets out. Saagala kigambo kyonna kifulume ku musajja oyo kono butereevu, kubanga ate singa olugambo lufuluma mbu ono yasse omwana, baba bagenda kwetaaga okukola inquiries. You know why we separate infants from their mothers. Omanyi lwaki twawula abaana okuva eri bamaama baabwe, naddala basista nga bagivinze birth? That way we're all equals to one another. Anti kwegamba waleme kubeerawo bond. Why you are? Mu mbeera eyo basisters babe nga bali equal. Lwaki ombuuza ekibuuzo ng'ekyo? Agamba nti Martha Rokera bwe yafa, Experienced a moment alina akaseera ke yayitamu by the time ng'agenda okufa. Akaseera ako kaali kakulagula, yafuna okulabikirwa era n'afuna kye bayita after record Tiran Arfel that could well destroy it. Embeera gye yagezaako predictinga mbu esobola otusaanyaawo, okusaanyaawo ekibiina. We believe that reckoning is here Tukkiriza nti akaseera ako akakabasa katuuse in our power. era omulabe Killed Mother yandibanga wattabba okamala. Eyo embeera yesse Mother Kasha nti ye. We do. Katugenda kukola ki? Muto omwetegefu. Not us. N'amugamba tekiri nnyo kufa, ate ekyewunyisa ensonga eno egenda kusinziirako ggwe, kino kisusse side yaffe. We need you to talk to Mother Raquella. Tugenda kwetaaga oyogende Mother Rakela. Know how to fight it. Tumanye engeri y'okulwanisaamu amaanyi gano. Kono Rakela sokoleke wamanyira ki kye bamwetaaza? Are her great Ekisookera ddala gwe oli muzzukulu we, oli muzzukulu we. If you unlock your Bw'oba osobola okwaunlockinga kye bayita genetic memory and she can tell us more details. N'omucontactinga ajja sobola ogezaako tuwa details engeri y'okulwanisaamu kino. Kono mwetaaga. Ha, eyo ensonga nga nkulu. Abantu okuyita mu kiyitibwa agony, process ya agony, baba bamaze obateekateeka okumala ebbanga. It is a great risk. Your natural aptitude. Era batono abasobola ogezaako otuuka ku nsonga eyo. Nze ku lwange oba olaba nga tosobola kikola, it is okay. Be your choice. Era kujja kuba kusalawo okwo, newankubadde nzikiriza nti osobola okukikola, naye kugenda kubeera kusalawo. Ala tolowooza tekaali miranga, ndowooza maze okukakasa nti baaba ntwala embi. My dear prince. Kamugamba mu bitiibwa ebingi ennyo, kamala omulangira, mu bitiibwa ebingi onkakasizza ebikwogerwako byannamaddala nga bwe boogera ku VJ Junior, oli kabaka. E Katonda wattu, kwe kujja ebbali. Mr. Grieve. Won't count. Ne kati eno embeera y'okungubaga yekyasiza okubeera embi. Oh, brat. Ani nze sigenda kaaba From planet. kuba ekisookera ddala akaakana sigamba nti oba mbadde nkamanyi nnyo. Kitange yankuumira walala, nako n'akakuumira walala kabi. I'd be making a hasty retreat. Kati kitegera agenda kukola atya? Agenda kulumba. Use the fleet to seize the throne now that Agenda kukozesa ebyombo bye yatuwa okusobola okugezaako okuba nga awamba Namulondo, kuba kati ebyobufumbo biganye. The palace is meaningless. Yamugamba olubiri terulina amakulu, gwe kyemutamanyi. Real power is your Obuyinza obwannamaddala bubeera mu muntu asobola okucontrollinga ekiyitibwa Arrakis, the desert planet. The great houses, the spacing. Great houses, space guild, basisterhood. They all know that. Bonna bakimanyi. What matters? Ekisinga okubeera ekikulu, The flakes of orange dust. kyekyo kye bayita ebirungo ebifuutuka ku Arrakis. Gwe kasoba ng'olina powers ng'osobola okufuna ebirungo ku Arrakis naye oba toli kabaka. Ono kyava agamba wamma omusiru ava ku Arrakis, sokoleke. Who? Ono yasemera n'amubuuza, ani gw'oyogerako ava ku Alakasi? I have a soldier in custody. Waliwo sooja gwe natadde, gwe batadde mu custody. Thinks I don't pay attention. Kitange alowooza nti ebintu ebisinga mba sibiraba. Our sword master take him into the side. Nalabye swordmaster ng'atwala omusajja oyo mu kkomera. Is this about my brother? Kino kikwatagana ku muganda wange eyattiddwa, mwannyinaze? Eh? Olowooza ekyokukwata sooja oyo kyekussa ku kufa kwa mwannyinaze? What does your father plan to do with the Ne kati gwe sooka omulye, kitaawe agenda kukozesa ki fruit gy'abadde atuwadde? Useless. Leka gamba mu tolina makulu, gwe kafune tulabe ekiddako. Aya, wabula kano kamugambye nti taata tayagala lubiri, tayagala bwakabaka. Ye akimanyi nti omuntu yenna akontrolinga ebirungo gye biva yabeera ow'amaanyi. Must have been swallowed by a sandworm. Claims. Ye agamba mbu simanyi ekinanka kyamuluma, Desmond mbu simanyi kyamuwuuta. Shai Halud. Ogamba Desmond Hart agamba mbu Shayarud yamuwuuta. Yes. Yamumira, yes, oyo omusajja byawoza. The worm gave him a gift. Mbu simanyi ekinanka bwe kyamuwuuta ne kimuwa ekitone. No, he's obviously insane. Mbu simanyi alina amaanyi ag'enjawulo, oyo omusajja mulalu. Kati ono yasooka na lindako. Blame for this. Omanyi gwe bagenda okunenya mu nsonga zino singa balukyezi bamanya? Kasha didn't trust that soldier. Kasha yali teyeesiga kisooja ekyo. Calm. Ye ali luddawa bumwetaagira? Ngenda kusaba osooka okakane, Yavika, osooka okakane. Do you suggest we do that? Katukole tutya? Boy's body, his death was unnatural. Yamugamba nti okufa kw'omwana tukitwale nti okufa kwe death yabadde alinakyo. It could still have value. What do you Oyo omusajja ayinza okuba akyaliwo amakulu gye tuli. It's against us. Essaawa zino bangi abaagala otulwana, oyo omusajja ayinza okwagala otubeererawo. I'm saying is let's not Nze kyegamba, shoot our friends. tuleme kgenda maaso nakutta abandibadde bakyali baffe mbulwokuba twagala osanyusa abalabe baffe. Owulira amugambye ekyomwana okuba nga afudde, enfa gye yafuddemu alemi kireme kweraliikiriza. Okufa kwe enfa ye yabadde annakyo, ekyo tusobola ogezaako kinyonyola. Wabula omusajja ono waabanga alimu ekyenjawulo, ngenda kusaba sandyagadde omusaddaake ate ng'ali ku side yaffe olw'okuba nga oyagala osanyusa abalabe baffe. Ayinza okuba akyalimu omulamwa, tumusembeze busembeza. Kati nga tukomyewo erudda. What? Ono agenda okusaba amaaso nga Layira yajja. Did you mean what you said? Ebigambo bye wayogedde ebyokukola saddaaka wabadde obitegeeza? Eh? At the end of the war, Yagamba ku nkomekero y'olutalo, Rainer Butler, famire yange baali wansi ne ba Rain Butler. they knew they wouldn't survive Famire yange bakimanya mu tebagenda simatuka. to come in with pulse atomics. Wabula bakimanya nti bateekeddwa obayinga time eri abasigadde abaali balwana olutalo, ne bakwata bomu ne balumba zimashini. That's why there's no greater honor than to give. Kyava mugamba nti human sacrifice kintu kikulu nnyo, kyobala teriyo kitiibwa kisinga nga kuwaayo obulamu bwo. Death will be reunited. Era akaseera ko bwe katuka totyanga, olw'ensonga okufa kuba kugenda tugatta n'abaali bajjajja baffe. Osegeera? Reverend mothers know better than anyone that the Yamugamba ba Reverend Mothers bakimanyi n'okusinga omuntu omulala yenna. I wish I was so sure about things. Kale singa mbadde nsobola okukakasa ku bintu bannange. E ono yabasiikana bali wano banyumya, naye ng'ensonga ze banyumyamu saakubeera bamataazi bajulizi kwetta. Mother Tula, Ono abaali wano Avira yajja n'amuyita Mother Tula. you're preparing the Rossak poison. Otegeka kye bayita lwasaka poison, eh? It's my own experiment. En experiment yange nga nze. It's Naye ate mbadde nsuubira nti ba acolytes omu alabika agenda kuyita mu process ya agony. You can report to Valia. Osobola okugamba Valia. Sister Lila will be making her own. Nti Sister Laila agenda kwekolera decision. How many spies she sends, she can. Ne bw'anaasindika bambega abafaanana batya, tagenda sobola controllinga nsonga zino. Nkimanyi yakutaddewo mbege. Imperium in the hands of one child. Anti munaye tosobola kumunenya olw'ensonga entuuko ya buli kimu kyonna yeesigamye mu bulamu bwa mwana ogwo. Lila's life that hangs in the balance, is it? Obulamu bwa Layira si bwebuka obuli mu matigga. Singa tekikolebwa kusobola gezaako kumanya ngeri gye tugenda kulwana mbeera, bonna bonna abali mu kisenge wano, bonna abali wano baakubeera mu matigga. So kati yeeka ateekeddwa otutaasa, nakyo kirowoozeeko. Tukwata ekkubo okudda mu bwengula. Laba, waliwo ekyombo ekyakwata ekkubo okujja mu kaseera kano. Era bwe so nekyolekera. Wabula gwe focus gye njagala, njagala ofocusinge ku mumbejja. Twagala sigale ng'akyali mu lwiki yaffe. Where is the man who killed my... Njagala omusajja eyasse mutabani wange. Full I know you're hiding Nagambye bakole investi kono. Okimanyi omusajja omukwese. your own soldiers. Omu ku basajja bo be basse. To me and let my people interrogate him, or our contract is void. Leeta abantu bange bamukoleko interrogation oba si contract yaffe ngenda gisazaamu. Baba bali wano, superior mother ng'azze. Your Majesty. Ow'ekitiibwa. Mother Superior. Mother Superior. News. Kasampulidde amawulire nti Pruweti afudde. Orla. Ferdinand Ora. Tragedy than that of a prom. Bane kasamba ttuko ka njawulo nnyo. But mourns with you. Naye naffe tuli mukungubaga nammwe. All the loss of our shared future. Ono abadde agenda kubeera biseera byaffe by'omu maaso. Yasooka n'amukwatako ebbali. There is no suspect being held in relation. Tetulina suspect yenna yakwatiddwa ku nsonga z'okufa kwa mutabani wo. If you Ono yamusomerawo, bw'oba olimba, I would take my ships and your ŋŋenda twala ebyombo byange. Kati ono yakolera olisigino n'amugamba, bano sooka obajjewo. You've lost. Bagenda tabangula ensonga, sooka obajjewo. Allow our grief Mbadde ngenda kusaba mu kifo ky'okukungubaga tuleme kwogera bingi. is here. Mother Superior engeri gyazze kabeeko byatuyambako, fine. But this is not over. Wabula bino tebinnaba kuggwa. Mugambe ebyombo byange bye nakuwadde ngenda bitwala, mbiturninga against you. That insolence. Leave us. Gwe sooka okwate kuba ogende, tuleke. By your Oluvannyuma ng'amaze okuŋŋamba ku byalakasi. Be the bearer of terrible news. Anti onoosobola okuba nga neetesa amawulire amabi. What? Yamugamba Kasha mufu. And A fire. Yafudde muliro, yabengeye. from the inside. Muliro gwamwokyeza kuva munda nga Puluweeti bwe yafudde. Question the suspect in Pruitt Richese's murder. Kima kiri kimu kyokka, olina suspect gwe tusobola okugezaako okuba nga tubuza okufa kwa Puluweeti. There is no suspect. N'amugamba tewaliwo suspect. Your Majesty. Ow'ekitiibwa. Whatever reasons you have for keeping Oyinza okuba olina ensonga zo lwaki toyagala gamba Duke. unintentioned, Ziyinza okuba nga ziri well intentioned. one regarding this murder, Naye mu butuufu nandyagadde at least ngezeeko okubuuza omuntu yenna bwe kiba kyekozesa ku butomu buno. be behind Mother Kasha's death as well. Kubanga kati okufa kw'omwana oyo, enfa gye yafuddemu ne Kasha bwe yafudde, twetaaga tumanye kiki ekyaleeseewo embeera eno. The man is my prisoner. Omusajja musibe wange yavuko. Every day we are fortunate enough to have the mother. Yagamba nti buli lunaku terubeera lwa mukisa kubanga tulina Mother Superior okubeera naffe. Nze mbadde ngamba muleke akole kye yeetaaga. Bw'aba yeetaaga questioninga suspect gwe tulina, let it be okay. He's been a champion of debate. Yagamba mukyala wange awangula nnyo ebintu by'empaka. Interrogation. So kati wali tabu, ngenda kutwala okola interrogation ku suspect gwe tuyina. Bamukkiriza. That can't be true. Amawulire gatuuka eri Ines Carino, mukazi watu nga bamugambye Kasha yali afudde. Agamba si kituufu bannange. Ngenda kusaba ojjukira engeri gye baali bakutendekamu. Inside your body. Fuluma ebweru w'omubiri gwo, lekako aba bw'otyo. Allow your awareness to extend to your nerves. Ngenda kusaba okutegeera n'okumanya ekiguddewo kusobole otuuka paka ku misuwa gyo kukukakanye. Mukazi wattu n'atandika okuba nga akakana. Good. Kirungi bw'oba okakanye, kirungi. Kasha was proud of the woman you've become. Yamugamba Kasha yali yenyumiriza mu ki kyofuuse omumbejja Inezi. Told us how well you were. Yatuwandikiranga ebbaluwa n'atubulya nti ebintu obisoma bulungi. One day, Era yali akakasa lunaku lumu ogenda kufuuka Reverend Mother. see now that that's true. Era kati ntandise okukiraba kituufu. Bambi abadde akukkiririzaamu nnyo. Take me away from here. Lwaki temunzija wano ne tugenda bannange? Go with you and Nze nkyayagala okugenda, at least mbeere mu sisterhood nsome. I must confer with your father. Olina sooka kwogera ne kitaawo. Sister Theodosia will take Wabula ono Theodosia agenda kubeera wano. promising acolytes. Y'omu ku abo be tukkiririzaamu. Dorm mates, and you may still be. We Era mugenda siyalinga, mubadde mugenda kufuuka ba dormmates, naye era mukyasobola okubeera. Kati mbadde njagala mukulekere mugira mukwatagana nga bwe munyumya n'ebisigadde. Tofaayo, sobola omugamba kyonna kyoyagala, naye naakubulira kyonna kyekyetaagisa. I can tell you about our classes. Ki kyoyagala okumanya? Nsobola okubulira ku classes zaffe bwe zibeera, library eri amazing. To the use of wood pulp. I want you to tell me exactly Njagala osooka omuli eddala mutuufu, Kasha yafudde atya? Njagala onnyonnyole ku ekyo bifo nga tunabagenda wala. Kasha yafudde atya? Mbulira ku ekyo. Tukwate ekkubo okudda ebbali no gye baali bamudetainingidde. Mother Superior yagambye nti yeetaaga okwogeramuko naye. Bwe batyo baamuleeta, musembeza mpola mpola. Seruganda ne Natalia, Natalia bali eri, kabaka ne Natalia. Desmond Hart. Who are you? Gwani musajja gwe? Nothing but a soldier of the. Yamugamba, siina kyendi okugjako okubeera sooja w'obwakabaka. I wouldn't dare lie to you, Mother. Sisobola kulima, Mother Superior, ekyo kyendi. Where are you from? Ovaawa? Belos. Nva mu kifo ekiyitibwa Balot. Harsh world for a child. Eyo ensi nga si nnyangu omwana okkulirayo. What brought you to the palace? Ki ekyakuleeta mu lubiri? Faith. Kukkiriza. Advise against playing games with me. Sandyagadde ozanye emizannyo nange kuba nze mpangula. I have nothing to hide. Siina kyakweka. Can you and your sister sit? Gwe ne basisita bo musobola okwogera ekintu kyekimu? Temulina kyakweka? Anti sinza ali mu kkomera ko tonaba kujja mu kkomera. Did Not yet. Pruitt Richesi? Wasse Pruitt Richesi? Kono yes, namusse. You admit to treason. Okkiriza nti wamusse? On who Obwo bwenkanya, si treason. that sentence? Ani yakuwadde obuyinza okutta omwana oyo? Ye awo n'asooka asirikawo. Of course n'amanya kasiriseewo. Did you kill Reverend Mother Kasha? Reverend Mother Kasha gwe wamusse? Emperor. Oyo yabadde tagwana kubeera na kabaka. Namulabye ng'omutima gwe guli corrupt. I see the blood trailing your every step. Gwe nkulaba omusaayi gugoberera buli woyisa ekigere. E mbu omusaayi gumugoberera buli wayisa ekigere. Alabika alina ennugu ku basisters. See? Olaba kyava anyiga asooka amusome. Ki kyotegeeza nti olaba omusaayi buli lwempita? And granted me with it. Syarud yatwala amaaso gange nebaako kyempa ekyenjawulo. The Imperium. Oservinga nikono? Oservinga bwakabaka? The Imperium. Nservinga bwakabaka bwokka. Ala agezako omusoma naye tamufuna, kyava ata. Okay. He speaks truth as he believes. Ayogera mazima okussa ku ngeri gy'agakkiririzaamu. Your truth say for what you was. Yogera kyonna. And your instincts Wama ekituufu kiri nti are until you had to grovel before lesser men. Emperor, by his own admission, this man is a murderer. Thank you. Ng'ogyeko byayogera, ono omusajja mutemu. Weebale, Mother Superior. Do we need to? Tumaze okufuna kye tubadde twetaaga, tuwulire kye tubadde twetaaga. He sabotaged the wedding, Ono omusajja yakyankalanyiza embaga, murdered the woman who'd natta omukazi eyabadde asobola okulaba nti alimba. Way across the universe. In the same time span. Naaba nga yamuttidde across the universe mu time span yemu. Ono yafudde mu kaseera ke kamu n'omukyala oyo Kasha ke yafuddemu. Proof. Ate oŋŋamba nti ono ye yamusse paka nga tumaze okufuna obukakafu naye. Imperium into a circus of Saagala muddire bwakabaka mubufuule circus, kuba kati mujja teekawo okutya ng'ogasseko neŋŋambo aa. That is all. Kyekyokka. Return Ono abadde agamba mbu yasse Kasha, ono n'amugamba yamusse across the universe. Mwe mwabadde eri bunaayira, bafudde mu kaseera ke kamu. Katono yamutiddewa. Eh? Biveeko ebyo musoke ala. Wabula ekisajja ssebo kibadde kigumu. Yasooka najja n'asiika noono abeera ne Duke, babako bye boogeramu awo. We need to get the Duke in hand. Ngenda kusaba Duke osooka omunyweze. Especially under such Anti kati bwe bituuse sikyasobola muwabula, kuba kati embeera gy'alimu nkakkali. Kono sifuddeeyo, funa engeri gy'okikolamu. Njagala omuleeta akakane. Ate Desmond Hart sooja. Find him yet. Simanyi ali mabeka wa musajja oyo. Really to get close. Wabula ekigendererwa kye kiri nti naye ayagala sembera golden throne, ayagala tuuka ku namulondo. Now he's slipping through our grasp and he needs to be reminded. Essaawa zino kalina atandise okuba nga atuyitamu, ateekeddwa okuba nga ajjukizibwa. But first, I have to Ngenda kwogeramuko naye edda, naye kange nensooka ensikana abantu baffe kuzimiya njogeremuko nabo. Agambye enteekateeka zaffe ndaba zitandise okuba nga zigiraagira, ate nga zirabika zonna ziva ku musajja ono. Omusajja ono sinabategeera kikyali, ani amusindiikiriza, naye kyonna kyali ayagala tulemesa kibalo kyaffe. So you're descended from our founder. So kati wava mu founder waffe. Kajeni kalino n'ayitibwa Layira. Mother Chula says what happened to Kasha was a part of a reckoning. Yamugamba Tula agamba nti ekyatuusewo eri Kasha bakiyita kasira kakabasa. To clarify her vision to help them fight it. Era nga Lwakera kino ekintu yali yakyogerako. So kati baŋŋambye nina okuyita mu process ya agony ngezeeko contactinga jjajja wange oyo. Don't be ridiculous. Alisa abeeko engeri gy'asobola okunnyonnyola ko toba musiru naawe. Process gy'oyitamu yakufa. Sisterhood above all. Bo bawoza kimu sisterhood above all. Not sisters. Bo tebafa ku ba sisters. Care about you. Era sigamba nti bakufaako. Not like they care about the order as a whole. Ate sigamba nti bafa ne ku okono order nze ngifaako. Order ngifaako eya sisterhood. Gano maka gange. My family. Wano we wali family yange sinyabo. I believe in our mission. Era nzikiririza mu katala lyaffe. You're dead. Anti mission eba tekyali mission singa oba ofudde. Process ya agony gye bagenda okuyisaamu kufa kwereere. Nzija sinkugamba weebereremu man. Alina okugenda mu nsi y'emyoyo gy'abafu. Akontaktinga ejjajjaawo ayogere naye. Naye bagamba nti process ekyasooka okubeera ey'ettabu ky'oba olaba bagiyita na agony. Kati nga tujja ebbali. Ono Sword Master yajja ebbali n'akamasini akasikaninga kasikaninga buli kimu kyonna wano eno. Bwe kamala okusikaninga agenda okulya waliwo abajja n'akwata ekkubo n'akajjayo. Genda okulya Constant Kalino yayogera. Yajja. The proceeds from the Arrakis haul. Anti munaye ebintu byaffe okuba mu Arrakis bibino. Not counting what your spice smuggler. Kano kanaki akayitibwa Kamekaila, ono ayitibwa Horace. Loyalty to the cause. Ebirala nga byaggiddwako. Kono munaye basimagola baabiggyeko bamanyi bo tebatambulira ku mulamwa gwaffe. Bo baagala kagwirawo. Balina emaali gye babaleetedde okuva ku Arrakis. It is. Straighten up, everyone. Laba nno akutte ekkubo okujja. So the Emperor's own sword master. Njagala mbanjulire sword master. Distinguished. Direct descendant w'omuzira ayitibwa Volian Atreides. I'll stick my distinguished foot up your ass. Nja kusonseka ekitiibwa kyange mu butofaali ggwe. Ono bagamba mbu ssebo muzzukulu wa Volia Atreides. Volia Atreides yali omu ku basajja abali ku front mu biseera bya jihad, mu biseera bya jihad. Kati yamuleetera n'amugamba nti maze okusikaninga throne room. Amaze okusikaninga Namulondo mu ruumu ya Namulondo weeri. N'agenda ogikebera. Twetaaga final piece kati. Break against Carino himself. Bwe tuba tugenda sekula Carino, bira ddala Carino yennyini. Right time. Okakasa akaseera ke kano akatuufu. The princess's wedding shattered. Kuba kati essaawa zino omumbejja embaga ye yatabangusa abantu bakyakwatibwa ennaku okusya ku mbaga ye. Of the palace. Not trading off that fact. Otandise okubeera comfortable mu nsonga zino ate ng'okimanyi ekyakusindikayo okimanyi. Spice. Forcing the people to turn to violence to get what they need. Olinga agamba nti neerabidde struggle gye tulimu oba mission gye tuliko. Sisobola kwerabira mission gye tuliko. Sisobola. Era saagala uswayi mu neerabidde mission gye tuliko. That's the spirit we need. Kati olaba omuliro gwa traders. Out of the Landsraad. Ekyo kye twetaaga. Atreides omulabye omuliro gw'alaga. Ground under their boots for too long. Bano abasajja badde batunyiridde ku ttaka okumala ebbanga. To announce this rebellion in a way that cannot be. Twetaaga tugezeeko okulangirira obuyeekera buno nga tebakyasobola buyigino walinga. Bano bola abali mu mbeera za buyeekera ono ayitibwa Horace. Kali kannaki akayitibwa Kamekaila. He might trust you. Ayinza okuba akwesiga. You the other night. Wabula nze ekiro kya luli nakulaba ng'olina omumbejja. Be careful. Beera mwegendereza. Afford any life. Tetwetaaga liabilities. Beera ku mission. Owulira. Beera ku mission. Bagambye ssebo y'omuzzukulu wa Something. Volia Atreides. But I've grown up. Atreides bamukkiririzaamu nnyo okusyako ekyo kye yakola. Tend your Yali musajja mulwanyi. Ono yakwata ekkubo omuto n'agyasika Tula. Did I? Why do you think I gave you my most precious? Lwaki olowooza nti nakuwa akakipuseeke kange esinga okwagala kkokote? I wish you could have known her. Kale singa basobola okutegeera maama wo. You knew my Kyogamba maama wange wali omumanyi. Maama we yali sister wano mu sisterhood mu kibiina. Yes, maama we nali mumanyi. Kati ali ludda wa? She died. I'm sorry. Yamugamba nti maama we yafa onoonsonyiwa. Yafa kuzaala. Okay, mugambye yafa kuzaala. She would be there. In So kakibasegeeza bwe naakwata ekkubo genda ajja kubaayo. The other memory. You can't predict what Tosobola kuteminga memories ndala, tosobola kupredictinga voices ndala kyesobola kukola. Your mother. But she could be. Mbadde ngenda kusaba tewandigenzeeyo ng'ogenda kunoonya maama, kuba gwe twetaaga osisika ne jjajjaawo. Namugamba naye ate asobola okubaayo. We can find other options. Asobola okubaayo, naye ngenda kusaba totandika kubyanga byanga ng'otuuseeyo. Focus nga wakutwala ewasigadde wasobola okujja ku mulamwa. Kyo tukikola olw'ensonga tetulina options ndala. Nkusaabusabi bambi. Kalina ekyewunyisa, maama we naye yali mu lulyo kakeno kamikayira. Sister Michaela. Anti nsanyusa okusisikana Sister Michaela. This aren't better. Embeera si nnungi okuba nga tusisikana bwetti munnange. Couldn't believe it when I heard. Nabadde sibakikkiriza bye nawulidde. Kasha. Amanyi Kasha nali mumatira bambi. All that power she wielded at the Emperor's side. Okusinziira ku maanyi ge yali alina ku side ya kabaka. And Eh? now, the push and pull Yamugamba kati mbitegeera bibye watuyigiriza bya push and pull. in order and the Okuba nga tuliwo genda mu maaso n'okeepinga great houses nga zitambulira ni order, n'okuba nga tuteekawo embeera ate eya opposition okubalwana, But now, okuba keepinga in check. rebels involved in the raids on Arrakis. Ekintu kye mwakoze kyabadde kisufu okuteekawo obutabanguko era okulumba harvester eyabadde ku Arrakis, ne kati esaa zino abaana bwe wakozesezza ngenda beetaaga. No longer an advantage. Abaana abo ngenda beetaaga olw'ensonga weakness gye tubadde tutambulirako ne kabaka tekyali advantage. Kati njagala gezaako okugula bwesimbu bwe. Spy in the palace. Then kati oba oyagala abaana, Please. lwaki totandika n'embega Cerian Atreides ali mu lubiri Atreides? Is an issue. Kiki, waliwo obuzibu? Yamugamba nedda. Ne balumba ebyombo ne batabangula ebyombo ebyali byetikka ebirungo okuva ku Arrakis. Mwalimu olukwe lw'abasisters. Kati bw'atuusewo n'amugambye ngenda kusaba osooka ompa abaana bwe mwakozesa okulumba ebyombo ebyali byetisse ebirungo. N'amugamba njagala mbatwaleyo eri kabaka mulage nti bano bwe baakola kyonna ekyali kikoleddwa nsobole ogezaako okuddamu okugula obwesigwa bwe. Nice maneuver. Oli n'amugamba lwaki totandika ne Cerian Atreides, lord ono ali eno mu lubiri, gwaba atandika gwaba asooka okuwaayo. Don't know whether to be offended or impressed. Kuba luli badde batambulira ku weakness ya kabaka. Kati agambye nti weakness ya kabaka tekyali nsonga, katwetaaga funa bwesigwa bwe asobole otuzza Want to talk about it? mu territory y'obwesigwa. I don't want to talk. Taagala kwogera. Let's not talk. Kale oba toyagala kwogera ebyokwogera, tusobola osirika ne katweteeketeeke tuteekewo embeera. Aya bajja tokakokya baabano. Huh? Kakwata n'akateekako ebbali ekitalo. Obadde otya? Sooka osalemu, tojja nnyo, njagala weekaanye. Fine. Simanyi nkulumizaako ono, ndi fine naawe. I just keep seeing them. Ekinnuma mbeerawo ne mba nga mbalaba. And Pruitt. Kasyangu gasseko ne Pruitt. Kid. Kale kabadde kaana bwana, kabadde kaana bwana. When I was his age, Bwe nali myaka gy'omwana oyo, and one of kitange abayeekera baamusalako. Mbitegeerera, mbijjukira. They were one world. The moon, actually. They could hardly hold their own against the Imperial Army. So one night, some of them broke into the palace and stole me from my bed. Agamba nti abayeekera sebo bakwata ekkubo ne badduka ne bajja ne bayingira mu lubiri ne bamubba mu buliri. Constantine n'abafeesi nga n'abagamba mu kifo ky'otwala oyo mutwale nze. Didn't want to look weak to the great houses. So they Kusinzira nti bakadde bange baali tebaagala kubeera weak mu maaso ga great houses. never speak. Ensonga ezo ne bazibikkiriza era Constantine teyakyogera nako. It was all politics. Bintu byonna byali birimu obufuzi. We are all just pieces on the board. Bano abasajja buli kimu kyonna kirimu ebyobufuzi, ffe tuli mpiki mu mweso. Asobola otambuza wayagalidde. Focus yaabwe, buli omu afocusinga ku kyabirungo okuva ku Arakasi. Tebafaayo bakiggusiza batya oba bakiggusiza batya, buli omu afa ku kirungo. Kikuwa amaanyi n'obuyinza. N'osonyiwa zino ensonga. One thing when I was leaving the planet. Yagamba zino ensonga nyinza obutasobola. You're right. Oli mutuufu. Be bad for both of us. Kijja kubeera kibi ku lwaffe ffembiriri, because kyoyogeddeko kituufu, tukomye wano. Ye yamwewuunya. Jjukira abadde atandise okubeera taken up, kyokka ate eno yajjanga mbega kulagana n'abayeekera. Ayitibwa Kerian Atreides, va mu famire y'Abatreides, muzzukulu wa Voria Atreides. Nagambye Voria Atreides batugambye is a hero, bamu ku basajja abali ku front mu masekati g'olutalo nga balwana nezi mashini. Famire yaabwe yali yankizo nnyo. Prophet Desmond Hart. Oli nabbi ggwe? Laughed at that. Mu biseera ebyedda nandibadde nseka ng'omuntu akiŋŋambye. And now? Ebiseera ebyo nali sirina kyenzikiririzaamu. Nambuuza ate kati kono kati simanyi. There are things that I can do. Waliwo ebintu bye nsobola okukola. Beautiful. Ate nga birabika bulungi. Terrible things. Ebintu ebyettabbo kamala by'otasobola kukkiriza. I think if you were given a gift, you should use it, lest it Bw'oba oweereddwa ekitone, oteekeddwa okuba ng'okikozesa, si kikuggyako. his fleet and has threatened to seize Arrakis. Essaawa zino Duke atutiisatiisa mbu simanyi agenda tujjako ebyombo bye, ebyombo bye ayinza obitunuza gye tuli atulwane. Waliwo engeri gy'osobola osolovingamu ensonga eyo. No mercy in your command. N'amugamba tewali tabu, nze nkyali sooja mu mikono gyammwe. Let me show you. Era kyonna kye munsaba njasobola ogezaako kye bakolera. You. Leka nkulage ki kye nsobola okukola. Council. Leka nkulage ki kye nsobola okukola, mpa omukisa. Crisis. Survival. Crisis, survival. Advancement. Advancement. Our founder, Mother Raquella, was poisoned. Yagamba nti jjajja waffe Mother Raquella baamuwa obutwa. Missed her body's own chemistry. Okusobola ogezaako survivinga, yakozesa omubiri gwe ne gulwanisa obutwa obwo. In doing so, Mukola ekyo, she awakened something deeper. yasobola okuyita mu mbeera eyazuukusa ekintu eky'omunda. Her mother's mother, back and back. Yasobola ogezaako ozuukusa amaloboozi ga maama we, maama we, jjajja we, jjajja wa jjajjaawe. Lila, Laila, Cho, Grace, Laila Cho Grace Naboto Nur. It is time to waken those who made you, Ke kaseera ozuukusa abo abaakuleeta ku nsi. but only this once. Bulumi n'ekibeera kya lwalumu. Self in darkness. Bw'onoozuula nti oli mu kizikiza, noonya wali kitangaala. Others will waken wild. Nkakasa bajjajjaabo bagenda kuzuukuka mu bukambwe. Do not let them sway you. Wabula tobakkiriza kusika kulesaayo. All that matters, Kisinga okubeera ekikulu the light. kyekitangala ky'onooba olengedde. Tubakkiriza bajjajjaabo okukwatirayo, kasa bakwatirayo nti oba ofa toba togenda kudda. It will lead you back to life. Agamba nti ekitangala bw'onookigoberera kigenda kukomyawo mu bulamu. Back to us. Kijja kukomyawo gye tuli. Osegeera? Urge. Reverend Mother. Era ojja kudda ng'ofuuse Reverend Mother. Wookomerawo ofuuka Reverend Mother. Bambi n'akwata ekkubo n'amuyisawo n'amuteeka ebbali. Amugambye nti jjajjaawo Rakela Poison. baamuwa obutwa buno, babuyita bulwasaka poison. Rashak poison nabanyonyodde ku kiyito ekyali kiyitibwa the Rashak epidemic. The memory. Rasmus yali yakola Rashak virus, yakozinga Rashak epidemic. Follow my voice. Ngenda kusaba bw'oba otuuseyo goberera eddoboozi lyange. Breathe. Lijja sobola okuguidinga, then ose n'okussa. Owulidde nti ye n'akwata ekuba gyamutonyezeeko, kakiraga nti omukyala alabika yagenda mu kufa ng'amaze okubeera infected. Lwakera alabika yagenda mu kufa ng'amaze okubeera infected n'ekiyibwa the Rakas virus, naye mu kufa Teyafa nti aggwereddeyo, yafaako kitundu. Subconsciousness ye nebaako gyetambulira, gye bagamba gye yatambulira, gye yasobola ogezaako okwanlockingira genetic yaba jjajjaabe, era n'asobola okwogerezeganya nabo. Kati omubiri gwe gwasobola okulwanisa ekirwadde ekyo, kibagamba nti yasobola okusumula kye twandiise amaanyi mu mubiri gwe agalwanisa ekintu ekyo, era n'akwata ekkubo n'adda. Wabula mu kudda yadda n'abanyumiza, era bw'atyo n'atandika obbatendeka engeri y'okugenda mu process eno, ng'amaze okukiraba nti kikuyambako okuyingira mu subconsciousness yo munda, n'obaako ne by'ocommunicatinga nabyo ebisobola okuwa amagezi n'okomawo ng'ate oli mulala. Kibayita okwanlockinga genes z'abajjajjaabo munda, n'ofuna ku ntegeera y'abajjajjaabo nga bwe baali. Naye singa okikola bubi, osobola obutadda. Mukazi wattu atuuseeyo. Bamugambye nti osobola osikanayo bangi, wabula tolina gezaako wadde kutaabaala wadde n'omuku, kwegamba kwesembereza. Gwe focus yo genda kwoyo gwoba ogenza okusikana. Eh? Wano ffe tuba tugamba nti omwoyo gugenze ku nsi emyoyo gy'abafu abagenzi, omwoyo gwo gye guba gulaze. Wabula kiro kiba kiri nti mind eba etravelings egenda mu subconsciousness yo. Mind eba etravelings egenda mu subconsciousness yo. Baabano kakani n'okufa bwe kuti bwe kubeera, tuuka eyo ne bakuyayaanira bajjajjaabo. Yadde engulu, bwadde engulu, agenda okuzza amaaso okulengera ng'alina gw'alengera ali wano. Rakela yazibula eriiso. To the reckoning is one born twice. Yagamba nti ensonga ya reckoning Blood haunts is one born twice, mu musaayi ne mu birungo. A Yaani gwe boogerako? full of scars. A weapon born Lwefuna nti ajjudde kye twandiyise enkovu. short. Ala. Nature of that power. Kitonde ki ekirina amaanyi ago, era tukirwana tutya? Nakwateko n'amusembeza muto n'amala ate n'addayo. What's happening? Ki ekituuseewo ate? Rakela! Lwakera. Rakela! Lwakera, sooka otubuulire. Together, hand in hand, with only one light to guide us. Our steps are sure. We do not falter. We know we will be born into the infinite. Lwakera, babadde bamulabye Lwakera nga kwali nabyayogedde awo. My little lamb. My little lamb. Mother, Maama. is that you? Maama, simanyi yeggwe. Is that what they told you? Ekyo kye bagamba? Get you to come. Okusobola okuleeta eno. Daughter. Onoonsonyiwa, muzzukulu. Dear. But I've been waiting for you. Okimanyi nti mbadde nkulinze. N'asooka amukwata, yamugamba toddayo. Ala, asikanyeyo Dolotiya. Doloteya amukwatiddeyo. Harkonnen. Hakeneni. You stole my future. Mwabba ebiseera byange eby'omu maaso, gwe Harkonnen. Taking your hope. Era essaawa zonna ŋŋenda twala essuubi lyammwe. Eh, eh. Lila, Layira, vaayo. my voice. Goberera eddoboozi lyange oveeyo. Takyasobola kuvaayo. Mukazi watu bamukwatiddeyo. Bamukwatiddeyo. Yakana mugamba vaayo munaye vaayo. Vaayo ng'olowooza akyasobola okuvaayo. Bamukwatiddeyo. Allah. Ono yamuyita Layira. Olowooza nno tafudde. Kasaba akwatirayo kabaka weddemu. Yakana mugamba Layira bambi ngenda kusaba kwate kuokomewo. Layira munnange komawo. How it feels to lose a child. There is no worse pain. Kikwasa ennaku okubanga ofiiriddwa omwana kwatiriyo obulumi bwa ttabu obusinga obwo. To rescind the deal we made for the fleet. Wabula kijja kubeera kya busiru ogezaako ssazaamu ddiiru gye twateesezzaako. Osegeera. You weak fool. Naye okimanyi nti oli musiru omunafu. Olowooza osobola okunsirisa. From that throne. And feed you to the wolves. Ngenda kujja ku Namulondo eyo ekuwewaza nkuliisa ebibe. Neyagamba sooka leka nze mmukwatemu. Waliwo eyajja n'agamba leka mmukwatemu koona ani ayagala okunkwatamu oyo. Sseruganda n'ajja. Anti ssebo obuuza ayagala okukwatamu nze ayagala okukwatamu bwana gundi. Nsigeza ye ggwe. Sirika sirika tobaako ky'onyega. Sirika tokuba kerere. N'alyoka atandika omufumba. Akola ki? Bane musoke gwedde bbali. Mukyala we agamba mulekere awo. Mukyala bamugamba gwe sooka odde ebbali yitawo. N'amuteeka pembeni. Lodi yakirya wansi ku mavivi n'asaba ssebo masse mukisa nsaba kisa bannange. Saasira nkwegayidde saasira munnange. Saasira nkwegayidde ono kyava mugamba muleke. Muleke kasi omutuusiza ku ekyo. Laba. Return home. Bury your son. Lodi kyava mugamba kwata ekkubo ddeeka. Genda oziike mutabani wo. Transpired here will let these Ate singa okera ku makya n'obaako ky'oyogera ku bituuseewo wano eno. Tojja kyagala. Kisigalire masekati go tobaako ky'oyogera. Wulidde? Kalina otukwata eri Valya. Valya jjukira alina okudda asisinkane ne kabaka. Wabula yagenda akyabirowoozamu kati information gy'aleeta nti ategedde abayeekera ababadde batabangula ensonga za kabaka naddala ku bino ebibadde bisima ebirungo okuva ku Arakasi nga information gy'amuleetedde asobole okuddamu okuba nga amwesiga. Kati agenda otuuka ebbali laba eyakwata ekkubo okujja eyandibadde mu kkomera Mother Superior. Eyandibadde mu kkomera ate ye yajja. Sands have shifted in my absence. Sokoleke ensonga zikyuse we sibadde. I'm a hard man to keep chained. Muna Yusufu kiri nti ndi muntu muzibu nnyo kwegamba ndi musajja muzibu okuba nga nkumirwa ku njegere. Rebel threat. Nina olugambo lw'abayeekera lwe ndeetedde kabaka. Requires your service. House of Kalino tekyayeetaaga services zo. Palaces. Era essaawa zino privileges zonna z'obadde olina mu lubiri ziri revoked. Gwe bakuggyeko buli kimu kyonna. Eh, eyo ye game yo eh? You can replace me. Goloza osobola okudda mu kifo kyange mu kuweereza mu lubiri oba okuweereza kabaka. Osobola okudda mu kifo ky'aba sisterhood. Eh? What do you want? Yambuuza ki ky'oyagala. Nagamba kye njagala. The Imperium. Njagala kakasa nti obwakabaka bubeera steady. Wipe out every trace of Bwe kiba kyetaagisa kunyiga buli omu yenna ku baganda bo mu nsi eno. Young women. Nzirukanya ssomero ly'abaana bato. Anyone. We both Ffe tetulina gwe tutiisatiisa kono tolimba. Someone afraid. Olabika ondabanga omuntu atya. I'm not a 9-year-old. Nze siri bwana bwa myaka 9. Kasha Jinja. Ate era ne Kasha bwe yabadde teyabadde wa myaka 9. Kyava amulagira gyayo ekitala kyo. Kyusiza eddoboozi. Gyayo ekitala kyo. N'akwata ekkubo n'akiggyayo. Hold it to your neck. Kiteeke ku nsingo yo. Ono ekyamulese yagamba nti mmwe mmwe basisita mmwe abava mu kibiina ky'abakyala mmwe. Now drive it into Kati njagala okisonseke mu ddooko liweesale. Nakyala bw'atuuka okwogera bw'oti omanya nti kati avuddeko. Agenda ogira bw'ati gw'agamba okwesala olowooza yeesala. Yeah? Kugambye weesala ensingo, weesala obulago. Musajja gwe olowooza yeesala? Omusajja teyeesala. Lad amutunulira, amugamba, "Maama, maama." Nakwata ekuba ekisaa nakiyisawo, nakisoseka mu kikondoolo. Wuliriza ono kyamugwako. I always wondered what your greatest fear was. Bulijjo neewuunya okutyako kuyinza kwesigamawa. Now I have seen it. Kati maze okutegeera okutyako we kwesigamye. Totya mbu tebakuwulira, wabula otya nti bakuwulira ni tebafaayo ku kikyoli kyekikweraliikiriza. Aya, nakyala yatambula butambuzi, olaba amukozezaako eyo skill. Sebo seruganda n'amulaga nti terina kyemukolako. Maama seruganda gyava balabika balina amasabo 12. Mbayo nakyala Valya Harkonnen bamufubutudde, bamugobye mu lubiri, era kirodi ki Desmond Hart kyekyamwekiika. Yakwata ekkubo n'ajja, wabula yakimanya singa bagoba mu lubiri kibasegeeza ne great house ezigenda tuka essira nga ziraba tezikyetaaga services zammwe. Awo baaluzinga bakuza emabega nga batugamba Lakenville, home of House of Harkonnen. Your grandfather, Jjajjaawo Abulad Harkonnen, Abulad Harkonnen Here. yali musajja muzira. didn't commit a war Teyacommittinga war crime nga bwe baagamba. genocide. Wabula yali ayagala stoppinga genocide. Atreides, Valerian Atreides a family of yatuggyako ekitiibwa kya famire ng'asinziira ku bulimba. leaders. Ffe tuteekeddwa okubeera n'abakulembeze mu bwakabaka. Comes from your Naye simanyi wa gy'obijja. Mwana gwe olina omulugu, bw'oyagala nnyo okwefuula owakabi, ow'ekitalo. Complacency is a disease. Ebyokuba nga tukkiriza engeri gye batuyisaamu, eno ndwadde. All of us and Ndwadde egenda okuba nga ffenna ffenna etumalawo. by and let it happen. Nze sigenda kutuula butuuzi ndabe nga tugenda kubeeramu eno embeera nga tusobola okwetereeza. Bannange, tetusobola kukkiriza eno mbeera, twerwaneko. Not follow. Griffin tomugoberera. Wolf. Oyo omwana musege. Careful. Weegendeeze. Devour. Ojja kukomekerera nga akuliisizza. Muveeko. Maama no bw'agamba ye abadde abagamba nti Volion bw'aba yakomyewo, lwaki tetukwate kuba netugenda tumutegeeza ensonga zaffe ne tugezaako otereeza ekitiibwa kyaffe, okuba nga batulaba bulabe bwe bati, nga batuyisa nga abatalina makulu? Osegeera ono yakwata ekubo najja agezeko siikana sister we. Yambuuza, "Olowooza maama mutuufu?" Eh? Griffin, njagala ombuulire. Called greedy. Aŋŋambye nti nnyina omulugube, neetwala okubeera ow'ekitalo. They're not like you, Val. Bali okimanyi tebalinga ggwe, Valya. You mean like us? Kyotegeeza tebalinga ffe? Ffe tuyinza okwagala okutereeza ekitiibwa ky'ekika, osegeera? You remember when I fell through the ice? Ojjukira bwe nagwa mu bbaraafu The cold, nga ndi masekati g'omugga, obunnyogovu nga bunfukidde ekirala? My muscles seized. Natuka ekiseera ebinywa ne byekwata. You came. Nalinga musiru nga nsiraanye, n'ojja. I'm the fool who saved you. Of course, ne mutumbaavu yasobola okutaasa. How? Naye simanyi ngeri gye wakikolamu, kubanga nali mukubbira. Then I heard you. Naye ne nkuwulira, nawulira eddoboozi yo nga litambulira mu mutwe gwange. Ordering me to swim. Ng'oli mukundagira mpuge, muntegeeza nti wuga. Because of you, I didn't die that. Olw'okubanga gwe saasobola kufa ku lunaku olwo. You're not entitled or greedy. Nze ngenda kugamba toli wa kitalo era toli wa mulugube. Me. Ddala mutuufu oli wanjawulo, oli extraordinary. Course of action. Yensonga lwaki Valerian Atreides and get him to take back his lies. Yamugamba yensonga lwaki ngenda kukola kyonna ekyetaagisa Volion Atreides Harry will be. nkakase nti asazaamu obulimba bwe. We deserve to make it. Bwe kiba kyetaagisa kwata kkubo okubeera abakulembeze We'll see. mu bwakabaka, tugwana okubeera ekyo. Mugamba tofaayo, genda kiraba. Jjukira Griffin yagambye nti yawayo petition ye, yagiwayo mu landslide nga bwe nakunyonyolera landslide kikyeri. Yawayo petition ye era nga bagambye nti bagenda kugiwuliriza balabe engeri gye basobola okubasembezaamu, naye nga te ye ensonga agenda gitwalira mu bintu bya byanfuna. Petition yali aleeterako ensonga y'okuba nga basobola okuleeta ekintu kyabwe ekya welfare. Harkonnen, Gageno wayita ebbanga. son of Virgil and Sonia Harkonnen. Ate olowooza teyadda nga mayiti? You leave Mutabali wa Virgin ng'ogasseko ne Sonia. broken by your loss. Mu butuufu okufaako okutulese kutumenyeemenye. You were our family's brightest light. Obadde kitangala kyamaanyi As a fortune mu famire. save you. Era bajjajja bamukisa okuba nga bagenda kusiikana munnange gy'olaga. Until we meet again. Mpaka nga tusiikanye nate era. Kaakano Griffin bwe yakwata ekkubo genda, jjukira yali amaze okwogeramu ne mutoowe Valia Harkonnen, era n'amutegeeza nti va ku bali bali kye balowooza. Nze bwe nasiikana Volian, nina kakasa nti nkola kyonna ekyetaagisa omusajja oyo batereze erinnya lyaffe. Yadde amayiti tulagera okuzza amaaso anti jantuyingire munda. Munnaye, kasira kakungubaga, nze saagala kungubagira bulazo wange. Griffin, now Volian asse Griffin it's not fair. n'amala n'abula nateera. Ekyo si kyabwenkanya. Atreides to suffer. Njagala ba Atreides bagezeko okubonaabona nga bwe batubonyaabonyezza. They're making me go away to Wallach 9. Naye sisobola gezaako kikola olw'ensonga bansindika ku Walaka 9. There's only one. Anti oba osanga ekibiina ky'abakyala kinaakuyamba. Our family doesn't have the stomach for it. Ekintu kye nandibadde njagala okukola, famire yaffe tesobola gezaako kukikola. Ebyokulerooza bimala. Griffin abadde waffe okusinga ebyokuwolera. An eye for an eye. Whatever path you choose, Ekkubo lyonna ly'otwala ttula. stay on this night. Mami, ngenda kusaba, saagala osigale ku planet eno ey'ekiro ky'entiisa. Ngenda kusaba ofune kyonna kyonna ekyetaagisa. All that's left here is death. Kuba kati ekisigalidde wano, amazima gali nti kufa na kuvunda, tewali kirala. Abasajja batuyisizza bubi. Kakati no, by this time abadde agamba nti yandibadde abaako kyayiya. Volion yali amaze okutta Griffin n'amala n'addamu n'abula nateera. Volion Atreides kati agamba nti bamusindise kugenda muwala ka 9 mu kibiina ky'abakyala gye bamusindika bakadde be, naye ng'agamba yandiyagadde okubaako kyakola. Era yakubiriza muganda we n'amugamba, ngenda kusaba mu kyonna ky'oba okola, lisito siraanira wano. Kati nga tukomyewo, They say he was swallowed. abasinga baali bagenda maaso n'okuba nga badiscussinga ku mbeera kati weeyimiridde. Is touched. Ekituufu kiri nti beeraliikirira olusajja olwo Would he resist? kussira ku information gye basobodde okufuna. Perhaps regroup on Wallach 9. Nze mbadde ngamba tudde ku Walaka 9, tuddemu tukole strategy nateera. Sisters, Basisters, musooke muwulirize. your resolve. Njagala mujjukire emirimu gyammwe. Mother Valia, A loyalty. okimanyi ffe tuli naawe ku kido. You want to Kyonna kyoyagala tujja proceedinga nakyo. Oyagala tukole ki? Return to your nobles. Muddeeyo eri Counter any houses zammwe. other mistrust. Mukakase nti mutunuulira buli omu bonna bwe bayinza okwagala okubuusabuusa okutwesiga. Mubakwate, mubakwate. Omuba mubakwatidde, temufaayo, nze ngenda kukomyawo obwakabaka. Kansooke male okulaba ono yajja. This came from Chula. Yajja n'asisikana Makeira n'amugamba Tula asindise buno. Sister Layira. Didn't survive the agony. Omwana teyasobodde kusimatuka process ya agony, yafudde ala. I had hoped to reach Raquel. Nabadde nsuubira nti Lwakera nsobola ofuna answer. Kona yasobodde okwogera, Lwakera yayise mwana. She said the key to the Era n'agamba nti key to the reckoning in blood and in spice. nti oyo eyazaalibwa emirundi ebiri, eyazaalibwa mu musaayi ne mu birungo, kono Desmond Hart. What are you gonna do? Kati ogenda kukola ki? Ogenda kukola ki? Ha. I think a trip home is called for. Ebituuse, ngenda sooka nzireko eka. Ewaka luddawa? Nabagambye tuli kayitibwa Dune Prophecy. Mukama abaakumire, mweraba.